n'endagaano eryawo akabonero akajjukira singa otamulanga mukama bw'aŋŋamba agenda okanga mu kigambo kye mwoli akublessingirawo kubanga oli mu ndagaano wamu naye. Lwaki yajjukira Ibulayimu? Lwa ndagaano. Kati naawe buli lw'onoobeerera mu ndagaano y'ensonga lwaki si kumala gajja wano gati kancamuke togenda kusanyusa Katonda ng'ovudde mu ndagaano ye. Bagenda okugoba mu maaso ge nti mwali wano nabamanya nabalaba naye temwakola bya butuukirivu bya bujeemu. Baabikola nga birimu Katonda biweereza Katonda naye nga tebiri mu ndagaano. Si kye yabatuma. Katonda kyakutumye endagaano gyakwasizza. Akutumye genda onsinze, genda ompeereze, genda oyera olujja, genda okole kino. Nagamba genda ogabire omukadde oli n'okwate ekitereko oba okituwala noba naye omukadde ono n'ozzaayo. Nze nababuulidde wano essaati yankozesa emirundi gyonna n'engula amasaati gonna naye nga entuufu egaana. Katonda namala kukola kituufu wadde kyaliko ekyo kyekigambo kya Katonda. Ojja kubuulira enjiri ogati mbuulidde ne balokoka 2, mbuulidde ne balokoka 3. Katonda kyakutumye soko okole kyakutumye ye Katonda anywesa endagaano. Endagaano gagenda okuweeramu omukisa. Kino kijja kubeerawo bw'onoobeerawo nga wookyemedde ateka kino ate oli afa gundi afa kale naye nga gye yakutuma weewali wakulinze. Era wadde oweereza oli n'oweereza ne balokoka omuliro gukulinze kubanga ovudde mu ndagaano. Baanaagoma mu maaso ge wawulyako ng'agamba nti olugirugamba nti kubanga mwayenda mwabba. Baali beenyumiriza kimu twakola bino byonna nga tubikola mu linnya lyo, nga tubikola nti tuweereza Katonda, Katonda alokola era awonya. Naye nga Katonda si kyabatumye. Kati Katonda buli muntu twetaaga tubeere abagonvu okusinga okuwaayo ssaddaaka. Bwe tunabeera abagonvu ne tutwala okusinza kwaffe nga tulina we tukujje nga kuzitowa nga kulu nga kweko okikolera mu bulumi naye ng'okikola ku lwa Katonda. Si buli kugaba, si buli oyinza okugaba nga Katonda takirimu, naye ate waliwo kyogaba nga ne Katonda akirimu, ate waliwo kyogaba nga Katonda akikutumye. Wali olabye entebe nga z'olina mu nnyumba zokka naga zisitule zitwale eri. Mukama nze n'atuula ku ki twale entebe ezo ziwooli. Mukama abantu bwe banajjawo ne bajja kunnyooma bajjaga ate nze ndimuweerezawo siina ntebe. Ekigambo kye kigambye kwata entebe ezo demowa kusitula ntebe n'ozitwala eri. Ekiri mundaayo ng'ositudde entebe tokikola ku lulwo, okikola ku lw'eddoboozi. You are worshiping God. Osinza Katonda. Ze zirimu zokka Mukama akutumye. Osinza tosinza nte Mukama ayogera. Nabagamba wano Katonda taswala. Edeswala zammwe Mukama nja kuswala ojja kweyongera oswala Katonda tutewe naye taswadde kubanga ye asigala ye Mukama. Ne bwe baamukomerera ku muti yasigala ye Mukama ng'ate ali bukunya naye nga ye Mukama. Eyamutegeera ng'ali bukunya ku muti yamuwerawo essuubi naga today gwe boga nti ate mu kiswalo no ojja kusigalayo. Katonda asigala ye tusigale nga tunywedde ku kigambo nga tutambulira mu kigambo kya Katonda. Katonda amanyi era ayagala ekitiibwa okusinga bw'okyagala, naye Katonda taswala. Katonda takola ki? Taswala. Kubanga ekitiibwa kiweeki era asigala gayuka. Omulimu gwaffe kumusinza, tunywerere mu ndagaano, tubeere bagonvu
abawulize eri Katonda. Abaana gayinza okwambala leero kubanga okola nnyo tete noga kanesimatule mbalabye bangi naye obedience Katonda giwulira nnyo naye ate bw'owulira ye kijja kukolera amakulu n'ogamba bw'ati bw'ayogera Mukama sijja kuva ku ddoboozi lya Katonda. Mukama yeebazibwe nnyo. Twebaza Katonda kubanga atwagala. Gamba munno Katonda atwagala. Olunyiriri olwokusatu luddemu